Kaakati akatambi ke mulaba ako, ffenna ffenna gye twava eyo, buli kiisa ndaba, ffenna ffenna eyo gye twali, naddala abaana abalenzi. Abaana abalenzi twakula twekuba, twakula twekuba. Era bw'oba olaba vidiyo eno nga gwe tewalwanako mu egyo emyaka, aa oba oli w'e Kampala oba oli wa mu kyalo, banange twalwananga. Mu butuufu ndabye akatambi kano ne ŋŋamba kanzijukizza ebintu bingi, kanzije nkasheyalinge nammwe. Abaana bano kye bali mu kukola naffe bye twakolanga mu myaka gyaffe nga tukyali bato. Nkoonaako entiisa n'afuuka nkoonaako entiisa. Nga tusalawo n'akalayini nti buuka layini eno nkulage ttaaki. Buuka layini eno nkulage ttaaki, oli n'agibuuka. Kati buli mwatuukanga mu mbeera eno, buli omu ng'aggyamu okutya. Abaali bwe muba mwali buli omu yeewaasira yeewaga, ono n'akoona ku munne n'ono n'amukoona, nkoonaako entiisa n'agimukoona, giddamu. Naye ng'ofunyizza wano eno sserubalulayo mawokota. Bannange twalwananga. Mu butuufu ebintu bino bwe mbijjukira, binzijukiza ebintu bye twakolanga mu buto. Abavubuka abali wano abandaba n'abasajja abandaba, bannange mukomentinge. Kiki kye mutaakola mu gino emyaka? Ezo essaati ze bambala, kale abamu tetwazambala nnyo kubanga tuyinza okuba tetwakulira nnyo mu mbeera bw'etyo eyambala bisaati bwe biti, naye ate twabeeranga tuli bakyafu. Nga bakwambaza engoye n'olyoka ogenda n'ozunga ne mwekubira eyo ewaka okomawo kiro. Bannange omulembe gwaffe gwaliko. Nze kati ate nze mu biseera ebyo ffe twali tubeereyo Kasubi, gye twali tubeereyo Kasubi ku Masiro, gye twali tubeera bwe watu nga ku kidda ku Glory of the Christ Church, abamanyiiyo ffe gye twali tubeera, muganda we nga tulwana. Kati ate tewali kisinga kulwanya baana nga myaka gino nga bakajubi ababeerawo awo. Wabeerawo sebe ebivubuka ebikulu nga bye bibawaga. Nammwe mulwane, agundi omutidde, otya naawe. Kale ate nga buli omu tayagala kulaga nti atidde. Oyagala kali kakyali okalage nti gwe oli gumite. Kati bano balu basuuda ate nga tebataasa. Omwana akuba n'akuyiwa kalina minyira, owoola buwoowoozi. Era ku bano gwe bakuba n'akaaba ng'olwo batandika omusekerera, boyi baakukuba eŋŋuumi. Omwana akukuba mawokota n'okaaba nga n'oŋaŋala, teri ataasa. Kyokka nga basajja bakulu be baatuwaganga. Ii, bannange ebiseera ebyo, ebiseera ebyo. Simanyi oba nammwe abawala mwalwananga bwe muti, naye abawala baali babitya bino byaffe bya balenzi. Kansooke nkutuuseeko akatambi k'abaana bano okerabireko, ombuulire ggwe oli ttiimu ki? Ttiimu kikoofiira oba ttiimu kisaati? Vidiyo yiiyo gimpereka like. Bana. Ki oba mulwana mulwana wali mulwana ndabatema embooko. Nija batema mbooko munganiza. Aya aya mube bababone. Mugende mukalamu. Imwe nja batema mbooko imwe bali mulwana. Nija batema mbooko nira ngo bakiri balwanisa. Obona ni obona ni tenti eyo abagiteyo ge baneita gwe bajota mu tenti omwo y'amaani. Abavubuka n'abasajja abaleeyo abandaba, vidiyo eyo ekujjukiza ki? Abakazi sijja kubabuuza nnyo kubanga mmwe mwakula n'okulwana bakubagaana nga babagamba nti w'olwanira omulenzi ajja kukuba eŋŋuumi ebbeeyi ku bbeere likulume. Kati abawala bo baakula kale tebalwana nnyo. Naye ffe banange nga tweggunda. Kati ate tugenze okuva mu bintu by'okwekuba nga tukuzeekuzeemu, ng'olwo tukuze tutandise okukulira ebyaddala. Naye twalwananga ne ku ssomero nga tunwanirayo, nga waliwo omuntu gw'oba toyagala ku ssomero ate nga mubeera ku kyalo kye kimu, ne mulwana nga mukomawo ku ssomero ne mwekuba okubula okweyuza obweyuza. Anti kati nze kamba edda nga tukyabeera e Kasubi ffe nalina kojja wange. Kojja wange oyo Steven nga y'atuwaga, nga ne bwe tusanga omwana ng'atambula mu kkubo tumuyiikiriza tulwane, ne bamuwaga nange ne bampaga ne tulwana. Ne waliwo omwana eyansabula eŋŋuumi, yankuba eŋŋuumi mu lubuto ne ntuula okumala eddakiika ngaaga nga nga ng'ekyenda kyesibye, mpulira sinadda ngulu. Omu eyankuba swame y'eŋŋuumi. Banaye nga twalwananga nga twetendeka n'emigere ne tuba tutiri. Kati mu butuufu ndabye akatambi kano ne ŋŋamba mu butuufu akatambi kano ebyaddala kanzijukiza ebintu bingi, sijja kukulimba nga kanzijukiza ebintu bingi nnyo nga bw'okiwulira. Mu bulamu bwaffe obw'ekito twakolanga ebintu bingi, twalwananga, twabbanga, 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 naye si kuno okubba kwa bano be mbaleetera wano, aa, biri ebyaffe eby'ekitoototo ebyo, kubba sukaali, kubba migaati, ebyo sigamba bino eby'okuyingira amayumba n'okunyakula amasimu, aa, twagendanga ne tuvuba. Kati abamanyi omwala gw'ebwayiise, olaba ogwo omwala gw'ebwayiise, ogwo omwala gw'ebwayiise gwe twavubirangamu ffe, twavubanga obuyamba, byonna twabikolanga. Naye mulembe guno muganda wange ebintu kati byakyuka. Twavuganga ebipiira, omanyi ebipiira nga tubiteekamu obusa ne tuteekamu emiggo ne tuvuga ebipiira, byonna twabikolanga. Firimu twazirabanga mu bibanda, kubanga ate alina DVD waka tewalabanga firimu, ate alina deeki, edda nga waliwo deeki, ate alina nga deeki ezo eza teepu tewalabanga firimu. Era firimu ba Chuck Norris, ba Schwarzenegger, ba Rambo, ba Jackie Chan twabirabiranga mu kibanda nga firimu ya 100. Naye ng'ate ffe tetuba na ssente, tuyingirira oyingirira mu kikateni bw'oti n'obiyireyo wansi w'entebe. Byonna byonna twabikolanga. N'ebyo byonna byonna nze kati byantuukako nga tuli eyo Kasubi, kuba kati eyo Kasubi ffe gye twakulira. Twakulira eyo Kasubi gye twakulira ku munaku. Ku munaku eyo twagendangayo okukwata enseenene ku masiro ga Kabaka wano e Kasubi gye twalyanga ebibala, miyembe, jjambula, bikajjo. Edda amasiro ga Kabaka ng'oyingiramu nga bw'oyagala, naye kati muganda wange tosobola kuyingira nga bw'oyagala. Ntera n'oyitawo, waliwo bwetutyo bwe twabeeranga edda, twanyumirwanga kubanga twatambulanga. Naye muganda wange kati ebiro bino tukyalina w'oyinza kussa kigere mbu okitwala Kasubi. Era abaana b'ennaku zino n'omulembe guno tebanyumiddwa nga ffe bwe twanyumirwanga. Twanyumirwa, twatambula nga ffe twayenjeera. Ebituufu twayenjeera ng'abaana abalenzi, twayenjeera nga okutambula kwo twatambula. Buli kimu twakikola, twalwananga, twakola biki, buli kimu nga bw'okimanyi. Naye ebintu bikyuka, ebintu bikyuka n'okula n'ogamba omanyi kati nkuze, nina okuba ng'omuntu omukulu, nina okuba nga okitegeera. Abamu tuzadde, tufuuse bataata, okitegeera. Kati ebyo bino ebintu obiraba abaana bano nga babikola, mu butuufu bikujjukiza ebintu bingi, oba wejjukanyaamu. Kati wano mbadde nejjukanyaamu nammwe abandaba nga twejjukanya wamu ffenna, okitegeera ekintu ekyo. So byebyo biri ku side eyo. CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli, ndowooza tusinkane olunaku olw'enkya Omukama Katonda ng'asazeewo. Mbaagala nnyo bannange, mubeere bulungi, mweraba. Peace and love.